Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa mulishi. Mwebale kulaba 0709 8852 ye namba josani dokubako gowe nawe nanko bacheyo ngolie yongo tekateka kuda Uganda sindika message ku WhatsApp atuja ba tukwasaganya tusobola kutuusa iyo nayo na jona bolaga iyo ofa weri ya kiseera busera ekasubi muzone 3 omwami ewire yasazeeko mucharawe omutwe wa wenzi ate ye Steven Mayanja yasanze mama we ngali n'omusajja omulala mu nyumba n'amutema emikono kati nonno bw'otunuulira eri emayuge Ismail Makolo mwattu ye bamusanze ku luguudo nga attiddwa obitegedde kale bwe tutandikirako wano e Kasubi Kasubi nabulagala nankulabye awe watokawala we wawadde enjege eno wawadde Kasubi zone 3 omwami amanyikiddwa nga Awire Tom yagenze ku police anabagamba nti mukyala wange mutufu mutebereza okuba omwenzi era njja kumutta bwatyo yasanze we LDU wasobodde okubanga annyonnyola ensonga ezo bwe yagenze yamusanze n'omusiguze bwatyo yasobodde okubanga amusala obulago ng'amusala ng'enkoko ng'amulanga ki nti lwaki oyenda bana ababiri nonno bonna bonna babadde bezaalamu abaana bana obanga balina abaana bana kati nonno eyattiddwa ye Abenot Mary bambi yasobodde okubanga bamusala obulago n'ava mu bulambwensi abatuuze bakigaseeko ne bagamba nti bana eno babadde balinamu obutakkaanya okumala ebbanga ddene ekifaananyi ekyolaba eky'omukazi kye twasobodde okufuna eky'omugenzi kale abatuuze basobodde okuba nga bagamba nti bano oba baludde akaseera nga bakugulana ng'era ono omwami agamba nti omukyala ayinza okuba nga mu butuufu anyendako ne babeerawo nga basika omugwa wabula ye chairman we Kasubi omwami Tamale Peter oyogola bakaawo yasobodde okubanga agamba nti mbutuufu poliisi ye nankulabye Kasubi n'ewalala baali badde bateka woofiisi eddukanya ensonga z'amaka batya nti obaziteekayo okwegamba ng'omuntu wafunamu obutakkaanya n'omwami we oba omwami n'afunamu obutakkaanya ne mukyala we ng'asobola okuddukira ku poliisi n'abagamba nze mukyala wange nina eno ensonga n'eno gye simutegeerako n'abagamba nti nno ekyo we kinaakolebwa kijja bba kitutaasizza nnyo naye otherwise embeera eyo si nnungi yasobodde okubanga ebeera sayidi zeeyo era kibi nnyo kibi ddala ekyo kyasobodde okubanga kituukawo bannange ekikolwa ekyo omukyala wobanga mutuufu omulabamu obwenzi kati abaana baneeno ogenda beerawo nabo otya kuba ekisooka ogenda kubuusibwa ekitono ennyo kibonerezo kya mayisa kifuna kati bw'obeerayo bano abaana b'osigazza ebweru owani agenda obalabye kitegeeza osaanyeewo na buli kimu kyeweezimbira oba kyewateekawo kati nonno gwe omuntu yali badde asobola okukyawo n'omukyala oba n'omuleka n'abaana n'osigalamu wa buyambi n'otambuza obulamu bupya ogendagenda mu kkomera oli mirenga bwereere nga tolina n'ekimu ky'okola so ng'ate wandibadde Uganda n'okolerera oba ebweru n'okolerera abaana bo kale ebintu ebyo bannange si birungi tuba tulina byegendereza kubanga ate mu ngeri y'emu Steven Mayanja ononono nga mutabani w'omugenzi Ssenyonga Mbuga taata we ye yasanze maama we ng'ali munda n'omusajja sijja muyita musiguze obula n'omusajja amanyikiddwako nga Ssaalongo Nuhu oba Ssaalongo Nuwa so kati nonno ono yasoose ne balwanagana bubi nnyonnyonnyo Ssaalongo Nuwa yegwolaba awo yabadde mu ddwaliro baasoose ne balwanagana bubi nnyonnyonnyo era agamba nti addaze n'akatayima nkayagala omukuba wamusinziza amaanyi n'afuluma ebweru yazze najambiya yajje ng'awuuba n'atema kateni awo oluvannyuma n'amutuukako n'ayagala okumutematema era ebimu ebisago n'abifuna
Kati nono omwana ye agamba nti mbutuufu abasajja abo bamanyiira. Naye nga nange nja kwongereza ako. Ekikolwa eky'okutema omusajja si kirungi. Naye kati gw'omusajja bw'oba ng'oli mu maka ga musajja munno newankubadde yavaawo kiwulira yazaala abaana ki ekiba kikubenza eyo ng'okolerayo obwenzi mbuyita bwenzi. Tetenkanya naawe ofune omukyalo owuwo oba ono omwagala mujeewo omupangisize ofune w'omuteeka. Bino nno byonna byonna byabadde saidiza eyo Maya Kyengera. Mumanyi meya weyo. Meya weyo Kyengera ye meya Mathias Walukagga. Naye yatuuse mu kifo kino eno n'asobola okubanga annyonnyola n'agamba nti omusajja yakoze ekikolwa kibi nnyo. Bw'obanga owulira wabadde oyagala omukyala waali mujjeewo n'ofuna gy'omupangisiza oba gy'omuteeka. So ye nnyina Florence Mbuga ye kasita bino byonna byonna yabirabye nga bigenda mu maaso. Ye kyeyasobodde okukola eky'amaanyi yagambye kanzirike. Era bw'atyo yazirise ne kati tanategeera biri ku nsi. Simanyi aba yateredde, maybe asobola okuba nga yafunyeemu enkyukakyuka. Naye nga n'abamu ku batuuze baagambye oba bazadde b'omwana yafa amanyikiddwa nga Ssenyonga Mbuga oyo yali omwami wa Florence Mbuga. Basobodde okuba nga bagamba naye n'omwana ekikolwa kye yakoze kibi nnyo. Abaana tebaagala kukola. Kati ye buli waala aba maama we nga alina omusajja gwali naye abalowooza nti akataka kaaliko agenda keddiza. Omusajja oyo asobola okukola olukujjukujju n'atwala akataka kitaabwe ke yaleka. So ng'ate nti omwana abadde mukulu nga yavaawo nadde ewaka kati yezze akyanonooza ebiki ebiri wano. Naye ate era baayogeddeko ne bagamba nammwe abasajja mulimba. Kati omusajja ekyabadde kimuleeta mu maka g'omukyala kye kyaki? Abasajja nabo tebaagala kukola, balowooleza mu bakyala. Kwegamba tebabadde na saidi era nga kituufu omusajja mukyamu n'omwana mukyamu. Kati awo simanyi ani alina obuvunaanibwa. Okiwulira? Era omufukosa omwana yalina obuvunaanibwa kuba okutematema omuntu n'okwagala omutta omusango. Kale kati ye Ismail Makolo omwami ono bambi yasobodde okubanga attibwa. Nonno abazadde bagamba nti maama w'omwana oyo yakifudde yoyogola bakawo mu kifaananyi. Bagamba nti mutabani waabwe omuvubuka amanyikiddwako nga Emmanuel ye yasobodde okubanga amuyita nga mugamba jangu tugende tukole. We yamuyise okugenda okukola mwattu maama agamba yazzeemu okubira mutabani we nga mubuuza oliwa nga mugamba ffe tugenze saidi zeeno Mayuge tugenze kukola. Okiwulira? Okuva ku olwo teyazzeemu muwulira paka we yafunye amawulire nti mutabani we mwattu bw'atyo afudde. Bino byonna byonna byabadde mu district eye Mayuge ku kyalo Mpugwe. Mpugwe ye wabadde bino byonna byonna ebintu. Ye chairman wa saidi eyo amanyikiddwa nga Amis Magumba avumiridde ekikolwa kineeno n'agamba butuufu omuntu okutugumbula muntu munne ekintu kibi nnyo. Era bano basobodde okuleeta embwa enkonzi y'olusu n'esobola okubanga egoberera footsteps zino zonna owavudde omulambo era yabatuusizza ku maka oba ku nnyumba ya Emmanuel. Nono wa Emmanuel basanzeeyo mutowe myaka 16 gwe bagambye nti ono alina okubanga alina kyamanyi ku bigenda maaso oba kukyabaddewo. So ne bamukwata n'okunoonyereza nga kukyagenda mu maaso. Wa UPDF yasobodde okubanga alaba mayiti eno n'ayita abatuuze n'abagamba ono muntu musanze wali eri nga mufu. Simanyi ki kigenda mu maaso, simanyi ki kiriwo. Kati ye taata amanyikiddwa nga Salaam Sidda Bulange yasobodde okubanga naye ayogera n'agamba ekikolwa kye bakoze ku mutabani we kibi nnyo era kyesisiwaza era n'alaga nti bali mu nnaku empitirivu okuba nti baviriddwako omwana waabwe. Bannange omuntu baamuyise kkola ate kati bwe tuwogerera ate wuyo mufu kati simanyi ki kyabadde mabega gaakyo. Ebyo biri mu ggwanga Uganda byebigenda mu maaso. Tukola emboozi zino eno not because anti ki naye tuba twagala bbalaga bigenda mu maaso mu ggwanga
gwewe na wenna osobole okwegendereza omanya omuntu asomala emyaka ebiri nga taziiseeko naye ng'ate bunaku abantu bafa so kati otukuweereza zino emboozi kikumanyisa nti olina okwegendereza mu buli ngeri gwewe na wenna planning okwenda walabye omwami ewire kiyakoze mukyala we n'omwana Steven Mayanja kiyakoze omusajja yazze maka ga kitaawe omugenzi kati bikuyigiriza n'omanya kikyo olina okwewala nekyo olina okugenda nakyo bw'ogenda nabyo mu maaso ojja kukubwa mujjukira nti Sega wa Morishid yakugamba era n'akusomera emboozi gy'otaateeka mu nkola bwetewakyusamu wagenda nabigenda kale nze Sega wa Morishid mwebale nnyo kulaba tubaagala nnyo era temujjanga ogwo.